Abatuze mkanyanya zoni endeje chisangibwa mmakindye Sabagabo bagudemu ekikangabwa abagalana bwe bafunye obutakanyo omusajja ategereke sekeri ya Sadi nakakana ku muganzi we ategereke sekeri ya Aida namusalako obulago mukazi gumwe babadde babeera. Owebio kuenda kuchalo Godfrey Mugalo agamye nti Sadi ya mutukiride ngato nyamusai na mtegeza ngabu alisase muganzu we ngona mkute na mutwala kupolisi. Nangamati kuwarua nyeno mukazi echiro no mukazi ne muta ya mfumise akambe zene mara ne muta ne mugamba dara wa musenti mufu mwari koza murambo guli watu mweguli mnyumba. Choka Sadi oluvanyuma lw'okutta muganzi we na yagezezaako okwesala obulago era ng'alina ekiwundu eky'amaanyi mu nsingo. Defense mu biro bwazeeyo we babadde babeera akakasiza nti kituufu Sadi ase muganzi we era n'atemya ku batuuze ng'obwedda buli atuukawo yeewuunya ekimuviiriddeko okukola kino. Omusajja bw'amugamba nkukooye nviira tambula mudde wa lwaki beesiba ku muvubuka abavubuka oluusi balina bye bakozesa banywe biragaragaragara bingi. Abamanyi Aisha bategeezezza nti abadde asiika chipsi mu budde obwakawungeezi era nti abadde alabirira muganzi we kyokka nti bwe bafunye obutakanya Aisha n'asaba Sadi baawukane nga kigambibwa nti awo we wavudde obuzibu. Era batugenze okunoonyereza ne batugamba nti famire y'omukyala ebadde yagala kujjawo muwala waabwe bamutwale mbu ng'akasajja kaafu. Abatuuze bafumiridde abasajja abatayagala kukola ne balowooleza mu bakyala okubawa. Polisi okuva e Katwe heze ne yekebejja omulambo n'egutwala mu ggwanika emulago ng'okunoonyereza bwe kugenda maaso. Ye Sadi mu kiseera kino akuumibwa ku poliisi era amyuka omwogezi waayo mu Kampala n'emirirwano Luke Owesigyire akakasizza ettemu lino era nti n'okunoonyereza kutandise. Okunoonyereza kukyagenda mu maaso era ekiddirira kya kuzuula ki ekyabaddewo kyennyini naye nga Ye Sadi yakwatiddwa. Yudaya Namyalo yakusakidde ekkulire lino ku Rabukede TV.